amazima galinti ndi mumativu amanya tandike n'amanyi nze Dr. Charles Rwagumya ganza academic registrar wa Post Impact University Mukono ndi musanyifu nnyo kweno process yetuyiseemu era nebaza abakulembeze banga b'ekibiina olw'entegeka eno yetuyiseemu nebaza ne ttiimu y'akakiiko k'ebyokulonda bakoze bulungi abadde profession tubadde kyekubira era amazima gali nti nze njja kugenda n'ebyo ebyavudde mu kulangirira olugendero lw'ebyobufuzi tusuubire nti balutemeddeko ettaka oba ogenda lyongera nze ngendagenda mu maaso nabagamba ne mu kutandika ati nno ffe tuli struggle si struggle yakugenda mu parliament si struggle yakugenda mu state council struggle yakulaba nga tujja nakyemalira kyekyokka oba oli mu parliament otali mu parliament struggle ina okugenda mu maaso banna bali mu lwokano bagenda kujja independent tesina kuwulira nga bakyogera kubanga twasoose kugenda mu kusisikana president era fena tukanyiza wamu tugamba tino twali agenda okujjanga independent so mwenna muli mabega Nalukoola amazima gali nti tali muntu yena eyawangudde oba yawanguddwa ekibiina kye kyawangudde emanya era nga ndi munnabusujju mu district Kayemba Stanley gemanya era nga ndi munnabusujju nga mpira ddala mu district ey'Emityana. Mbuziddwa ekibuuzo oba gwe bawadde kaadi ye mutuufu. Ekituufu gwe bawadde kaadi tetumuyinaako buzibu olw'ensonga nti process yabaddewo era n'etambula mu misana tukitwale nti yakoze nga buli omu agiraba owulidde. So tukakasa nti ffenna ng'ab'ekibiina ekya National Unity Platform nga bamemba ba National Unity Platform tuli beeteefuteefu okudda emabega wa Council Nalukoola tumuwe obuwagizi bwonna obwetaagisa okulaba nti tukomawo wano ng'ennaku z'omwezi 14 oba 13 ekiri akawungeezi nga obuwanguzi tubuyina wano obwa 9 ku 10 obutusabiddwa Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Singa nammwe banaakozesa kriteria y'emu ewammwe bw'onooba mumativu era onodde emabega w'oyo bwe banaaba bawangudde. Singa naffe bakireeta nkakasa nti nga bwe kikoleddwa mu Broad Daylight nkakasa nti nsobola bwe mba sinze okudda emabega w'oyo yenna bwe baba bawadde kaadi eyo, naye ate sikisuubira nti kisobola okubaayo kuba nkakasa nti nze nsobola ate era tewannaba kubaayo mulala yenna alaga nti ekifo ekyo akyegwanyiza okuggyako nze. Enteekateeka ya NUP gyekoze olwaleero okutuuka okufunayo omubaka omu eraga ki ebibiina by'obufuzi ebiri mu Uganda? Ebibiina by'obufuzi ebiri mu Uganda enteekateeka eno ebisomese era ebirage nti okusalawo tekuli waggulu yokka wabula abantu mubaleete mubalage nti ono n'ono ani asobola kubeera nkakasa nti Uganda yonna kati mwe muli bannamawulire mubaddeko era nga mubiraba nga nammwe mulina gwe mulaba asinze kwabo naye nga Uganda yonna so tukakasa nti kyova olaba olwaleero tewabaddeewo wadde akavuyo konna kuba omuntu yandisuubidde nti senga tebawa gundi wajja bbaawo obukyankalano naye olw'ensonga nti kyasaliddwawo bannayuganda ne prosesi yaffe entuufu eya Electoral Commission ya wano ku kibiina ekya National Unity Platform atukakasa nti ebibiina ebirala bigenda kuyigirako. Kandi LC5 kansala kikira omuluka gw'Esseku ku district e Wakiso. Ekisooka fenga aba NUP tukkiriziganya n'embeera yonna ebaddewo akakiiko kaffe kabadde independent. Ekyokubiri abatayiseemu
tetusuubirayo muntu kwesimbawo independent ekyokubiri waliwo obuwaayiro obw'ekibiina bw'osooka okugendamu nti akasa kakutanda n'ojja ng'oyagala kadi yaffe ya NUP singa kakutanda n'oyagala okwesimbawo independent waliwo agreements ezisooka okukkaanyako nti ozikkiriziganya naffe oba tokkiriziganya naffe era ezo agreement zisayiningibwako kati bonna n'abakadeti baffe abeesimbyewo bazisayininzeeko kyekisookerwako ekyokubiri tetusuubirayo muntu yenna bonna n'ababadde baffe bakibiina babadde baffe balungi tetusuubirayo muntu yenna ayinza kwokya kubanga ava mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform kubanga kasita kakutanda n'obeera nga ogenze ne weesimbawo independent automatically oba ovudde mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform. bubaka kibowa gavumenti okusinziira ku kino mpozi olutalo lwe tuddako kati essaawa eno lwakubanga tuwangula ekifo ekyo era ffe ffenna tugenda kuba tuli mabega wa Nalukoola tuyinza okubanga buli muntu abadde ayina gwawagira kati essaawa eno ekibiina kyaffe kitugasse tuwagire Nalukoola era Nalukoola bwe tugenda okubanga wetufrontinga then omulamwa omukulu gwaba president tetuva ku mulamwa omukulu gwaba president kubanga tukyusa eggwanga lyaffe Uganda naye ekirala abo nonna basuubira okubanga babba akalulu beteeseteese mu kawempa awo wano tuli mu Buganda ebigenda kusoboka tuli ready and more than ready. Nze mubaka addako ye Lubaga okusinziira ku bannalubaga South kye baasazeewo ensonga z'okubakiikirira n'okumanya ebibaluma n'okutambuza ensonga z'eggwanga nga bwe zirina okubeera. Ekikoleddwa olwaleero ku NUP okiyizeemu kira oyinza kyogerako ki? Eno ssuula empya era mu butuufu kino ekibiina kya NUP kyo kizimba byafaayo naddala mu demokulasiya kati kyekibiina ekitunuuliddwa era bwe buba lupimo buli kibiina kigenda kubanga kipimira ku lupimo luno kubanga kaakati wano NUP ebbanga eriwanise ono atasobola standards za NUP aba takyasaanira nakola ki nakwetaba mu byobufuzi bya ggwanga lino kubanga baleesa abantu bonna bonna abeesimbyewo ne bayita mu kakunta ak'obwenkanya era ne tuvaayo n'omuwanguzi ensi yonna nekkiriza nti ddala oyo yakoze eki yawangudde ate nga wangudde mu bwenkanya kakati essaawa eno ffenna nze ng'oweerubaga ate nze n'abakunzi wa Lubaga mu NUP ejje lyange lyetegese era tubadde tweteekadda nti firimbi oluvuga bwetu netulaga nti ono bwe yakoze eki yaweereddwa kaadi ya NUP nga tukkirira e Kawempe kati Kawempe kigenda kutokera si kisaanikire kubanga NUP eya Uganda n'ey'ensi eziriraanyeewo kubanga NUP yabuna nsi yonna ffenna tugenda kukkirira Kawempe Pulezidenti amaze otusimbula era atulaze ekyokukola kyetugenda kuddamu kutunula walala okujjako Kawempe kutuusa tutujeyo obuwanguzi bwaffe kubanga tukimanyi Kawempe twagiwangula dda wabula kati tuddamu kufuna buwanguzi bwaffe olwa munaffe eyetugendako. Temutidde okubeera nti nno abamu abadde mu leesi balabika okubeera nti si bamativu era bayinza okujja independent. Omuntu yenna yenna anaava ku mugendo ajja kuba kaasa Luganda bw'agamba nti eyawukana ku mugendo ebeera kaasa. Nze naye mbasaba tebeetantala ate okujja independent kubanga tebagenda kufunamu ate oba oliawo nga n'ebiseera eby'emumaaso ebyabwe byandibadde bitanga kuba bonna mbalabye baami abakyali abato ebiseera eby'omumaaso gyebiri ate n'ebifo ebirala gyebiri tubulayo myezi bwezi okulonda okwamu kukomewo osobola okuddamu ne weesimbawo ebyo ebisaanyizo binoddamu n'obireetera bannakawempe ne bannakibiina ne basalawo. Awo bwe tutunuulira ebifo ebisinze okubeerako abantu abangi abeegwaniza obubaka bwa paliamenti oba ebifo byonna ekifo ky'ojjiddamu ekyerubaga kyekimu ku byo era tusuubira okubeerawo stiff competition ate otidde tosegaba n'abatwala mu leesi eno ebiyinza ovaamu biyinza okubeera ebirala era singa bivaamu nga bibiri. Ekyo kyenjagala kubanga kano akakungunta akeesigira ddala bulungi era wano obusobozi bw'omuntu bwonna bwonna abuteeke ku mmeeza kyekirungi kubanga eri luli ekibiina kikyali kito ekibiina waliwo ebintu bingi nnyo byali byetusobola kukontrolinga naye kati ekibiina kiri mu control kiri ku steering kyekivuga enkyukakyuka era tetugenda kubaamu
wannanya kwonna binaavaamu tujja kubanga tubigoberera. So Lubaga oli w'amaanyi nnyo okugulawo. Lubaga ndi w'amaanyi nnyo gwegendayo olabe ebintu bino bannamawulire mugenda ne mubibuuza ffe ate nga mwe mwandibadde mubituwulira kubanga nze bwe naakyogera ojja kugamba ate neefuuyidde kondeeri naye gwegendayo olabe oba nakati ne bw'otunulayo obutunuzi nga tonnatuukayo ojja kulaba nga nze abantu gwe basazeewo. Mubaka aliyo bagamba ku gurawundi asensedde nnyo. Ekyo nze sikimanyi bwe bagamba gwate gwe bwatuuseyo ng'onoonya amawulire wasanzeeyo nagaye kansookere ku ggwe ombuulire nga n'amawulire mugyewo obunafu n'okukwata amasimu gammwe ne mukolera ku ssimu mugende ku gurawundi kubanga kyekyo kye mwasomerera nti amawulire mugajja ku soosi temuwulira mbungu n'amawulire toyinza kugamba mbu olina kgenda n'owa abantu facts. Okay, abantu bo basibule obugambo obusembayo. Yes, bannalubaga kyetwayagaliza embazzi kibuyaga nsudde 2026 etuuse bulijjo ababadde abanakuwavu kyekiseera bamwenye abadde benyikadde emitima mwenna mubugaane essanyu kubanga tugenda kufuna obukulembeze bwengenda kukulembera. Lubaga emanye nti mu bo mulimu omukulembeze. Nze Lubaga ndeeta bukulembeze siina kirala balala bajja na birala ne babisaasaanya ne bakola ki ne bamala ne badduka emyaka 4 nga essimu eri mu kanyonyi essimu eringa etali ku netiwaaka naye nze ndeeta bukulembeze okuviira ddala wansi nziza okukwata ku mwana omuvubuka eyasoma n'ataasoma kubanga bonna tebalina mirimu. Owa diguli talina mulimu ataagifuna talina mulimu. Abakyala eddembe lyammwe kakati nasolo bw'atwalanye eddembe lya mukyala ani anaalirwanirira kubanga ndi mukyala ndi muzadde ndi mwana nange awantu awamu kugamba wonna emitendera gyonna mwedi ndi mukulembeze ku mitendera emirala kati kino kugenda kubanga kuteeka icing sugar ku cake already baked ye nasolo gwe mugenda okusindika mu parliament. Mwebale nnyo mwebale. Amanya nze Isaac Kaira Junior mbaka wa parliament addako Mukoto Midwest Mrengo district. Okusooka kwa byonna twagala okwebaza abakulembeze baffe abatukulembera mu kibiina olw'amazima n'obwerufu bye balaze mu nteekateeka eno nga tulonda flag bearer anaatukwatira kaadi mu by election eya Kawempe North. Era mutukoze bulungi nnyo kubanga ekyamazima nga bwe twayogera ku lunaku luli nga tuli mu debate wa abantu abasatu be twayogerako era be abavuddeyo nga be basukkulumye ku bannaabwe naye era ne muvaamu omu abasukkulumyeko nga Elias Luyimbazi Nalukoola ate era kyenkakasa tebakoze ensobi bagenze n'eddoboozi ly'abantu kiki babagamba oba oliawo wano babadde basuubira nti mulala naye abantu nabo nga bakola ki nga bagamba mulala. Se kitulaze ekifaananyi ekyenjawulo ennyo era ffe abavuganya ne kituwa essuubi n'amaanyi nti ddala okubeera mu bantu n'okukolera abantu kyekikuwa obukulembeze obwannamaddala si eri yokka wabula ne wano ku kitebe. N'olwekyo tusiime nnyo era tusaba bannaffe ababadde mu reesi eno baleme kuyisibwa bubi. Eddoboozi ly'abantu bweyitibwe lyogedde bwe lisazeewo mukkirize tutambule ne candidate aweereddwa tiketi yaffe ya NUP ffenna tumuyiweko omubiri tumuyiweko amaanyi gaffe oba oliawo Mukama Katonda anaatusaasira ate nga tetulina kubuusabuusa tujja kufuna obuwanguzi obwetwetaaga. Kino kiraga ki mbyobufuzi bya Uganda? Mbyobufuzi bya Uganda kiraze demokrasi owaddala ate ne kiraga bakulu baffe bana NRM n'ebibiina ebirala ebitusinga obukulu nti demokrasi owaddala yoono tugoberere amaloboozi g'abantu kiki gagamba. Ekyo kijja kutuwa entambula ennungi n'okukuza demokrasiya ng'atambula bulungi buli omu ng'amweyagaliramu. Nzibuwempo fresh mayor Phase International mayor w'ekibuga ky'e Luweero aliko ateraddako. Ndi wano ku kitebe kyaffe ekya National Unity Platform nze Ssaabavubuka wa Greater Luweero ntwala district 3 Nakaseke Nakisonga ne Luweero NUP lw'abavubuka. Tuli wano leero kaadi ebadde egabwa mwena mu birabyo ebibaddewo ensonga etuleese leero. Okugabwa kwa kaadi kuno eno okulabya oti amazima na bwenkanya
oba mubaddemu ebirumiragwe okusinziira ku ndabayo? Ekyamazima kaadi ebadde mu mazima nabwenkanya naffe gye tusinzira eruweero abantu bonna badde bayimba kintu kimu nalukoola kitegeeza bwe kibanga n'oweruweero abadde ayimba nalukoola batawa nalukoola tekibakiriya kyabadde kituufu. Enkola eno NUP gyekozeemu eraga ki mu byobufuzi bya Uganda? Obuwanguzi eraga obuwanguzi nti eba eteresetesa omuwanguzi kwati wano omanya nti omuntu bamaze kusayininga nti bwembanga sifunye sikomawo ogamba mba sifunye sikomawo tetugenda kulabayo omuntu agenda kudda kuvuganya obuba buwanguzi. Ekyokubiri kiraga maturity, sense of maturity in politics. Omuntu olwawamu wadde muli bantu 10 ne mukanya nti naye mu kino ekintu ono atusingako baba basingako ne mumanya nti kale baba tusingako agende ffe tusigale. Nga Ssaabavubuka wa NUP Eddayi Luweero, abavubuka be babadde basinga obungi mweno reesi naye abamu balinga abatali bamativu balinga abaagala okudda independent oba babaka ki? Emyaka giri ku sayidi yaabwe bakyali bato basigale nga basigadde ku mulamwa gw'ekibiina kuba omulamwa gw'ekibiina teguli kifo wabula kukyusa bukulembeze oba kyetuyinza okuyita nti twagala enkyukakyuka ey'omugundu ekyusa obukulembeze bonna. So ekigendererwa si kya kifo kiri kifo bufo naye ekigendererwa kyaffe kinene okusinga ku kifo. Akalu kano ke tugendamu reflection nene nnyo mu kalulu akaddako ak'eggwanga lyonna akalaga ki? Kano tugenda kawangula Yeshua era mamba wabweru weri namaze okugitegeka egenda kunoonya akalulu k'ekawempe kati. Ogenda Veruweero gy'onoonya akalulu k'ekawempe? Genda kubanga noonya akalulu k'ekawempe kuba mukama wange pulezidenti bw'aba asonze n'agamba oyo muntu waffe ffenna tulina okikola. Obugambo obusembayo bannayuganda n'abantu obusembayo bannayuganda abamanyi Chris Jones ate ng'omuyimbi nga si meya naye okuyimba wakuvaamu. Endongo weeri waliwo oluyimba baleta muwala waja ti mulunoonyeeko oluyimba lwa kabi nnyo n'endala ngenda kuleeta mu maaso ab'ennyimba endala naye nga mbaagala nnyo bannayuganda gye tuli